Nkwaniriza munnange nate olunaku olwaleero. This is Mysteries Unveiled International. Ndi wamu ne munnange agenda okweyanjula essaawa yonna. Amannya gange nze Israel King. Nate olwaleero twebaza Mukama okubanga atusobozesezza nate okujja okuweereza naawe okusisinkana olunaku olwaleero. Omanyi kibeera kisa era naawe atulaba kibeera kisa okuba nti Mukama akukutteko obeere nga osobola okulaba message eno, obeere nga osobola okusisinkana naffe, okubeera wamu naffe okuba nga tusharinga ekigambo kya Mukama. So nkwebaza nnyo gwaliko atulaba essaawa eno gumukutu ogwa Mysteries Unveiled International. Osobola n'otusanga ku YouTube Mysteries Unveiled International era otypinga Mysteries Unveiled International ojja kubanga otulaba gwe talaba video zaffe ku Facebook osobola okisanga ku YouTube kwe tuli nnyo. Awatali kumala budde kansabe muganda wange abeere nga akweyanjulira. Yes. Twebaza Mukama Katonda omuyinza w'ebintu byonna atusobozesezza leero okusisinkana nate naawe wonna wootudde wooli oba mu ddiiro oba ku mulimu. Mukama tumuweera ekitiibwa n'olw'ekisa kye. Olunaku olwaleero era tuzze tuweereze mu maaso go, tuweereze gy'oli. Amannya gange bampita Seruwagi Muhammad, oba omuweereza oba evangelisiti, kyonna kyompise. Tuzze olwaleero kubanga tweyongerayo mu maaso n'ekigambo kya Katonda. Abantu ate nate era wabeerewo abajja mu bwakabaka bwa Katonda nga bakozesa ekkubo limu erya Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina. Era nnyongera okuwa Mukama okubeera Mukama obujulizi okuba nti omusajja eyali omusiraamu Muhammad kati eyali musiraamu sahaba kati evangelist. So twebaza Mukama okuba nti atusobozesezza okusinkana olwaleero. Tutandikire bwe twakoma nga tubuulira nga kwegamba tulambulula ekiyitibwa okuzaalibwa okw'omulundi ogwokubiri n'okudda kwa Mukama waffe Yesu Kristo ng'omulamwa gwaffe guli. So tugenda kubanga twongera okirambulula omuntu ali yatulaba abeere ng'akitegeera bulungi nnyo. Kitegeeza ki? Olugendo lw'obulokozi kye ki? Yes. So mukwano gwange ali eyo tulaba essaawa eno oyinza okuba nga otulaba live ku ssaawa eno essaawa zino 10 oba oyinza okuba nga wayisewo akabanga n'olyoka olaba message eyo nawe tukwaniriza era nga tukusaba otulokkalire osharinge ka video kano. Osobola okuba ne mukwano gwo nga yeetaaga okuwulira amawulire gano. So nga kijja kumuyamba nnyo okusobola okuba nti naye asobola okufuna message eno. Ayinza okuba nga tamanyi wagisanga mu kaseera kano ke tulimu aka COVID-19 amakanisa tegaliiwo naye nga obubaka buno amawulire gano malungi nnyo okuba nti gatuzimba, gazimba emyoyo gyaffe mu kaseera kano nga ensi yonna yonna etabanguse. Yes. So twebaza Mukama kubanga akusobozesezza okubeerako olunaku olwaleero. Kansabe muganda wange atuwe essaala etandika twanirize omwoyo wa Mukama. Yes. Amen. Katonda omuyinza w'ebintu byonna Mukama tukwesize kabaka w'abakabaka ku lunaku luno olwaleero na buli kigambo kabaka kitugenda okusoma eri emitima gy'abantu. Katonda wange tusaba kituuke era kibeere ensigo mu bbo. Katonda omulungi ow'ekisa tusabidde buli mukazi na buli musajja ali mu kwekkaanya mu kaseera kaneeno. Kabaka w'abakabaka Mukama omuyambe eri abatannaba kulokoka. Katonda wange message eno ebatuukeko ekwate ku mitima gyabwe. Oli Katonda akyusa emitima, kwata ku buli mutima gwa muntu, kwata ku buli mutima gwa musajja na buli mukazi Mukama abaali baagaanidde okulokoka. Mukama leka message eno ebakwateko bategeere amazima ddala ki agali mu bulokozi. Abadde balina bye bawulira obuwulizi nga tebabitegeera naye leka amazima gabatuukeko Mukama bakitegeere. Tusabidde abantu bonna Mukama gye bali COVID ng'akyabatawaanya, abamu tebanaddamu kukola. Katonda ow'ekisa, Katonda agaba omukisa Mukama ogugaggawaza. Katonda omulungi kabaka w'abakabaka gulawo emirimu gyabwe abatanaddamu kukola Mukama. Wonya abo bonna babadde n'endwadde nga bakyali ku ndiri Mukama
covid abadde azibya abantu amaaso nga beerabira endwadde endala, ne kansa akyaliyo, sirimu akyaluma abantu, ebirwadde ebirala bingi bikyaluma abantu. Naye tusabidde buli ali ku kitanda Mukama omuyambe, omukono gw'omuwonya gumukwateko, awonyezebwe era aterere. Tusabidde abo bonna Mukama bali mu bwetaavu ng'ekyokulya tebakiina mu covid ono, nabo bayambe ogolole omukono gwo, okozese abantu abatuufu babatuuseko ebyokulya n'ebyetaago byonna bye beetaaga mu bulamu obwa bulijjo Mukama. Tukusabira nga tukkiriza nti okoze era ogenda kukola. Tukwebaza ku ebyo by'omaze okukola Mukama, mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, amiina. Amiina. Omwoyo wa Mukama tumwaniriza mu kaseera kano atukulembere, ajjewo amagezi agaffe, kubanga mu magezi gaffe ate tetulina tetusobola, wabula omwoyo wa Mukama yatusobozesa era nga ye mubeezi waffe. So omwoyo wa Mukama tukwaniriza mu kifo kino, okwatereko oyo atulaba essaawa eno, naye abeere n'ekisa, afune ekisa ekiganyulwamu mu bigambo bino bye tugenda okusharinga mu mawulire gano amalungi. Amiina. Mpozi evangelist, twalaba olugendo lw'obulokozi ne tulaba gye lutandikira, okuzaalibwa omulundi ogwokubiri. Okuzaalibwa kye ki? So twalaba nti okuzaalibwa kwegamba kwe kulokolebwa, okulokolebwa Yesu n'akujja mu kibi, n'akujja gye wali, mu busibe bwe walimu, wabula n'akulokola. Kwegamba twalaba nti okuzaala omulundi ogwokubiri si kudda mu lubuto lwa nnyina, wabula okukkiriza Yesu ng'omulokozi wo, n'omukkiriza n'omutima gwo, n'oyatula n'akamwako. Kituufu nnyo. Yes. Ku nsonga eyo muganda wange nga bw'ayogedde, ddala amazima bwekityo bwe kiri. Omuntu okufuna obulamu obwokubiri oba okuzaalibwa okwokubiri kwe kukkiriza Mukama waffe Yesu Kristo eyakomererwa ku musaalaba. Abantu abamu kale kaŋŋambe nti nga nange gye nali, ebintu bino osi bwe tuba tubitunuulira babizannyamu firimu, abantu bayinza olowooza ezo firimu, ate abantu abamu bagamba mbu Yesu abazungu bokka, Yesu yajjira abazungu. Kati waliwo awo misconceptions ez'amaanyi ezikyakutta abantu, obwongo bw'abantu, okubanga nti omuntu ajja n'abalowoozesa nti Yesu wa bazungu, era n'oli n'abuuza mune, lwaki teriyo Yesu wa bulaaka? Lwaki bba abazungu baleeta ebyabwe mubikkirize? Ne buli omuntu bw'aba agezaako kugamba mu ngeri efaananako bw'etyo, ow'omukwano njagala okukubuulira amazima, ayagala kukubuuza kukujja ku kituufu. Ayagala kukubuuza kukujja ku kituufu. Kubanga nze naliko mu ssabo, naye mu ssabo emizimu gye basinza, waliyo Bamweyana, waliyo Kiwanuka, waliyo Mukasa, waliyo Namirembe, naye emizimu eno oba togirabangako, ne bakukkirizisa bukkiriza n'ekigambo nti oba Bamweyana gwe yagenda okuyamba mu nsongayo, oba Nabuzaana yagenda okuyamba mu nsongayo, nga tomulabanga nako. Okitegedde? Tolina mulaba. Naye lwaki obeera n'okukkiriza okw'amaanyi nti Bamweyana oba Namukasa yajja okunkolera ensonga yange etereere, nga naye tomulabangako? Kati okukkiriza okwo kw'obeera nako nga tolina kiwali olabyeko mu ssabo, ne wa Katonda olina kukkiriza, n'okkiriza na mutima gwo, n'oyatula, kubanga gw'ataliwo nga Yesu akomererwa. Naye nga tukikugamba, ate kyo kigambo kya Katonda, tukisoma mu Bayibuli. Omanyi Bayibuli egamba nti Mukama yatutonda mu kifaananyi kye. Kakati Katonda afaanana atya? Katonda afaanana atya munnanga ali eyo? Yatutonda mu kifaananyi kye. Kati nze nga bwe nfaanana, evangelist si bw'afaanana, naye ate Katonda yatutonda mu kifaananyi kye kimu. Kwegamba emibiri gye twambadde ne kala zaffe, wemba mweru nga muddugavu, ekyo tekimukyusa kubanga tali mu kifaananyi kya Katonda, ate tekinkyusa kubanga siri mu kifaananyi kya Katonda. So nti okutondebwa mu kifaananyi kya Mukama Katonda mwoyo, naffe tuli myoyo, twambadde bwambazi mibiri. Yensonga lwaki nti
ffenna tuli baddugavu nane tetwambadde engoye zifaanagana nyambadde zino ayambadde ziri so nti ne Katonda mu maaso ga Mukama tewali muzungu tewali muddugavu tewali mulungi tewali mubi wabula tuli mu kifaananyi kye kubanga alaba mwoyo yensonga lwaki bagamba Katonda akebera mitima so okebera emitima singa akebera mibiri gyaffe yandigambye ono muzungu ono muddugavu ono mulungi ono mubi ono wafiga ono muwanvu ono mumpi naye olw'okuba nti akebera mitima si kikulu ani mweru ani muddugavu so ebyo biri eno mu baana b'abantu kugamba magezi ga ku nsi nti Yesu omuddugavu ate Yesu kuleetawo ndowooza na contradictions kubuzaabuza obwongo bw'abantu yes yeah. Kubanga ate oyogedde ku kyawandiikibwa ekiri mu Genesis nti Katonda ayoganaga nti tukole omuntu mu ngeri yaffe naye teyagamba tukole omuntu owa bbulaaka n'omweru naye yo omuntu yamuyita muntu oba gw'omulaba nga mweru oba gw'omulaba nga wa bbulaaka Katonda still asigala amuyita muki amuyita muntu kubanga alaba mutima gwe kati omutima gwa kala ki omuddugavu alina musaayi gufaanana gutya era omweru omuzungu omusaayi gwe gwa bbulu oba gwa red so omutima ensonga lwaki omutima gw'omuntu omuntu waba afuna operation y'omutima basobola omuwa omutima gw'omuddugavu naate ne gukola buli omuzungu yes kituufu nnyo kakati lwaki tuyiseeyo yonna nga twagala okukuleetera ekinyusi ky'ensonga eno nti okukkiriza Yesu tekikwetagisa kubuuza yali afaanana atya Oluganda tekikwetagisa kubuuza Yesu yali afaanana atya kubanga ne baba yali muzungu kakati bwe manga nazalibwa ne muganda wange nga muzungu nga mweru kunze kubanze ndi muddugavu ge mazima baba nga mweru kubanga mbalina abeeru kakati ekyo kimusalako okubeera muganda wange tekisobola ayina asigala muganda wange nga nze ndi muddugavu naye nga mulina maama y'omu mulina taata y'omu maama y'omu taata y'omu kala zaawuka emibiri gyawukanye naye nga omusaayi gwe gumu DNA y'emu yes era taata oba maama baba atutunulira bw'ati atutunulira nti ono mwana wange n'ono mwana wange naye kakati tujjewo endowooza eri egamba ey'okwagala okubuzaabuza abantu obanga wali okiwulidde kuba bugamba naye lwaki bo baleeta Yesu omuzungu lwaki baleeta Yesu omuddugavu okitegeera kakati abaagala okudibya Yesu be bantu abagala enkola ey'ekinnansi enkola ey'okugenda mu ssabo enkola ey'okuyita emizimu naye ng'emizimu tegigabangako mukisa abantu njagala bakitegeera emizimu tegigabangako mukisa emmandwa tezigabangako mukisa okuggyako ogendayo gisabe emikisa negikwata neewe obutono bw'osigazza nabo ne bukuvaako ne bigitwala okitegeera kati abantu bafuna sitaani abawa akaweerero akasaamusaamu kubanga waliwo abantu benzize empulira nga bagamba nti ono bwe yagenda ewa sitaani okumusaba obugagga n'amugamba nkwadde emyaka 10 kati obwo bwe buyinike sitaani bwagattayo kukyayita omukisa gw'abaakuwadde bibeerako conditions akuteerawo condition naye Katonda yagaba omukisa n'atagamba nti bw'onooweza emyaka 10 ng'obugagga bukuvaako naye obugagga oba emyaka 10 bwe giwera ng'ompaayo omuntu gw'oyagala ennyo omusaddaaka kati obwo bwe buyinike obuli ku bintu bya sitaani ate omukisa bwe guli ku bintu bya Katonda kubanga ebintu bya Katonda tabigattako conditions kugamba takuluupinga in bw'abaakuwa kugamba nti nkuwadde naye njagala onzirize kino nedda Katonda bw'atyo si bw'ali kati ow'omukwano mbadde nkubuulira olwaleero nti sumulula omutima gwo ebyo byonna byobadde olowooza bibadde bajja bakugamba nga bipayirinze mu bwongo bwo oluusi ogasseko okusoma kwo olaba nti omanyi nnyo naye Katonda tetumumanyira mu diguli tetumumanyira mu kubeera looya tetumumanyira mu kubeera dokita oba scientist ebyo byonna omanyi Katonda takolera ku magezi ga ku nsi era takolanga bansi akolanga Katonda kwegamba akwata abagezigezi ab'oku nsi n'abafuula basirusiru so okutegeera Katonda tekitwetagisa genda ku ssomero omanyi kigambibwa nti God does not choose qualified people but he qualifies the one he has chosen
nti teweetaaga kuba na qualification yonna Katonda okulonda okukozesa oba ng'omwana we wabula wakulonda nga tolina qualification yonna n'akuwa qualification ate kwegamba ekuwa olukusa n'omukisa okubeera omwana we era oba okumuweereza. So Katonda takolera ku magezi ag'okunsi, akolera ku magezi agagenda Katonda kwegamba akwata obunafu bw'omuntu n'abuggyamu ekyamaanyi. Example we yalonda Gideon ogenda okulwana olutalo okununula abaana ba Isirayiri nga balumbiddwa. Gideon yali talina background yonna ya military. Yadduka n'okudduka ne yeekweka n'okwekweka eddoboozi gye lyamusisinka ng'atidde nga basajja bajenerali gye bali naye yalonda Gideon. Nti Gideon yali atidde nga yeekwese n'okwekweka kati gwe kubyamu akafaananyi olutalo luzze ogenze wansi w'ekitanda weekwese n'owulira eddoboozi nti jangu olwanirira abantu bange. Naye nga topracticingako military tomanyi bwe bakwata muntu naye nga tula yakugamba jangu. So Katonda ago ge magezi ga Katonda. Ago ge magezi ga Katonda. So amagezi ga Katonda ga njawulo nnyo gasukkulumye nnyo ku g'okunsi. Amiina. Kituufu nnyo kubanga abantu omanyi abantu oluusi bagaa nti abalokole balalu naye omanyi kati bw'okigamba omuntu nga tannalokoka agamba nange ndokoke nfuuke omulalu tekijja okitegeera naye si bwe kiri ekiyisa abantu atugamba abantu baki batuyita balalu lwansonga ffe twogera ensi byetawulirangako byetategeera oba byetategeera tebirabangako tebiwuliranga kale tebitegeera kubanga bwogamba omuntu nti nno ngenda kumusabira awone siriimu omuntu agamba yiye kisoboka kitya naye nga kiba kisoboka era abantu bangi abakoze eki abawonye siriimu omukazi amaze emyaka 64 nga tazaala nafuna olubuto kisoboka kitya kyokka nga sayansi wana amagezi g'ensi we gagira sayansi natugamba ti ku myaka 5 omukazi aba tamaze ogenda mu nsonga kiba kyawedde takyasobola kufuna na lubuto naate Katonda agamba nti ku myaka 64 ng'ayisiza n'5 otasuddeyo emyaka 14 mu maaso ate nafuna olubuto kyokka ng'ensi etugamba bw'oyisa emyaka 5 tokyasobola kuzaala ne Katonda agamba ku myaka 64 ogenda zaala omwana okitegeera juzi nabadde ndaba amawulire kubukedde omukyala yabadde wa myaka 64 nga yazadde omwana neŋŋamba nti kino Katonda ye yakikoze naye banene ababaddeyo bayinza obutakibikkulirwa naye yabadde Katonda. Kakati awo omusayansi ate asobola okuleetawo ensongasonga awo ezikavalinga ekintu ekyo naye nga ne sayansi yennyini akkiriza nti ddala byonna babikoze naye Katonda ye Katonda gy'ali. Kubanga abasayansi abanene abakulu mu nsi baatuuka ekiseera ne bagamba kituufu Katonda gy'ali nga waliwo ebiganye bagamba waliwo ebintu ebimu nga sayansi balina engeri gye babitafutamu ne babinnyonnyola naye mulimu ate ebitannyonnyoka singa omuntu baamukola dda naye omuntu yaganda kati bakola roboti. Mukama mulungi naye ensonga ezo zonna bw'oba ng'oziwulidde zikuleeta ku nsonga etegeeza nti Yesu ye mulokozi ow'obulamu. Yesu yagaba obulamu obutaggwaawo oba obulamu obwokubiri bwe twayogerako mu kusooka luli. Kakati n'olwaleero tuleese ensonga nti omuntu singa kakutanda n'otakkiriza Yesu ebibyo biggwa bijja muviyo oba firimu yo olugero wajje lulaga lufundikira lutya. Kubanga ate omukisa oguli mu bulokozi nti ate otambula omanyi olugendo gye lukomekkerera ekitali okubanga oli mu nsi tomanyi Yesu. Kwegamba olugero lw'obulokozi lwonna lulambulukufu. Katonda alutulambululira n'obanga omanyi nekyolina okuzzaako nekyolina okukola n'engeri gy'otambulamu ekitali ate ku muntu ow'ensi atali mulokole atannaba kulokoka. So kirungi nnyo nti bw'olokoka kati ate bino ebintu ow'ensi tasobola biraba kikwetaagisa okubanga olokose okkiriza Yesu kubanga omwoyo wa Mukama abitubikkulira n'obanga osobola otegeera ate ensi byetategeera kyokka ng'ate ggwe
ategedde ensi byetategeera osobola otegeera ate ensi byetegeera nabyo osobola obitegeera watugambira nti omwoyo wa Mukama yabitubikkulira oyo akebera omutima gwa Mukama akebera ebintu ebyebuziba era gwe mulamwa gwa Mysteries Unveiled gwe musingi 1 Corinthians 2:10 gwe musingi ogwa Mysteries Unveiled nti Katonda atubikkulira ebyamabi ebitamanyikiddwa nsi abantu basobole okubimanya. Yes. Amina. Kakati omukwano tuli twalaba ku okuzaalibwa okwokubiri naye olwaleero twagala kulaba end chapter y'obulamu bw'obanga tokkiriza Yesu. Bulijjo mbadde nga ndi ku WhatsApp okwo nga ndaba status z'abantu abakkiriza bemanyi nga omusajja yakubisa t-shirt n'agyambala kati n'emabega n'ateekayo ekigambo nti bw'obeerawo nga tokkiriza Yesu kibi naye bw'ofa nga tokkiriza Yesu ekyo kyekibi ekikyasinze kubanga ekyo kiri irreversible tosobola kukizza ojja kudda mabega osooka omutegeera olyokoddemu ofe kubanga n'oba ofudde nga tokkiriza Yesu ekyo kiba kiwedde kyokka ate bw'omala okufa oba owulira nga wandisobodde nnyo ddala n'okusingawo okwatula kubanga bw'ofa kati ensi ey'omwoyo oba ensi eri abala gye batalaba emba emaze okwebikkulira nga bw'otunulya ekintu okiraba amazima gaakyo kubanga era kyosooka okutegeera ng'omaze okufa obulamu bwo nga end chapter yeeweddeko obuuza oddawa kubanga omwoyo bwe gubeera awo nga gwebuuza gye gudda naye omuntu yenna aba bakkiriza Mukama waffe omwoyo gwe ye guba gumanyiddwako gye gudda ate oba obikuliddwa kubanga obadde ozze mu sisitimu ate etegeera eby'omwoyo ebitategeereke kwa nsi kugamba otegeera obikkulirwa n'omanya nti luno lwe lugendo lw'entambulirako kyembadde nkugamba nti olugendo olwo ab'ensi tebalumanyi kubanga tebakibikkuliddwa wabula kibikkuliddwa abo abakkiriza Yesu. So kyangu nnyo okulaba ensi gye weetaaga okugendamu okusinga omuntu atali mu nsi. Yes. Amina. Kakati ekyo kyonna okukitegeera obulungi tugenda kulaba ku kufa okwokubiri. Abantu bulijjo bwe bafa nera munnange yaŋŋamba waliwo omuntu namulamu myaka gyadda nnyo yali musomesa wange actually yaŋŋamba ti kirungi osobola okukkiriza Yesu n'otuuka n'omanya nti taliiyo that is okay. The problem is okukkiriza nti taliiyo n'ofa n'osanga nga gyali kati ate ekyo kizibu ekyo kyattabbu nnyo waakirikkiriza nti gyali osange nga taliiyo naye okukkiriza nti taliiyo ate osange nga gyali kati ate awo kaba kaweddemu naye byonna birungi mu Mukama waffe Yesu Kristo ekisinga obukulu kyakutegeera amazima pointi zonna examples zivaayo olwa enlightenment okutegeera okibikkula buli muntu akitegeere mu ndowooza gy'aba asobodde okufuna nga bw'okiteeka ku sowaani bw'oti oba ku lupapula erabika nga so omuntu bw'akitunulira tasobola giyita B. Yes. Kati omuntu abeere ng'asobola olaba nti yes kino amazima gaakyo bwe kiri bwe mala neefa nga sikkiriza Yesu the end results ze zino bwe mala neefa nga sikkiriza Yesu kubanga tetulabyeko nti ate okubanga tukkiriza Yesu okkiriza mu sitaani masabo biki bajjajja biki ebyo tukirabyeko nti biriko obukwakkulizo biriko obukwakkulizo leeta embuzi leeta kino leeta kiri okitegeera naye igwe atanaba kugezaako Yesu kati ategezaako Yesu kubanga ogezezzaako eno mu bajjajja emyaka gyonna gy'obaddeyo awo wooli kati lwaki togezaako ate ewa Yesu kale wabanga toyagala kukkiriza Yesu ng'owulira toyagala tekikuliimu waakiri tunuulira embeera gy'obaddemu ng'oli mu nsi otuuseewa era oliwo essaawa eno olina bugagga bwenkana ki kwegamba olina mirembe nga gyenkana ki mu mutima gwo kale wobanga otunulira wooli siggwali obulungi ennyo atategezaako ewa Yesu omanye ate ekirala nti omuntu ebiseera ebisinga agenda nalowooza nti wolokoka ate kati oba onoonyeza bugagga nedda
mu bulokole tetunoonya bugagga, kituufu tunoonya bwakabaka bwa Katonda. kibabulira abantu bakiteeke Tetunoonya bugagga, tunoonya bwakabaka bwa Katonda. Obwakabaka bwa Katonda kye ki? Abaluumi meka 12 nti agamba nti obwakabaka bwa Katonda si kulya mmere na kunywa. Kati okulya emmere n'okunywa bugagga, kubanga sente zitulya, kubanga ekyo abantu kye bamanyiddeko, abantu kye bamanyiddeko, temaze okulokoka kiwedde. So Agamba nti obwakabaka bwa Katonda si kulya na kunywa, wabula mirembe na ssanyu n'obutuukirivu. Kati obwakabaka bwa Katonda obwo singa oba obufunye, obwakabaka bwa Katonda tetubufuna ku nkomerero ya byonna ne ku nsi essaawa eno. Tuli mu bwakabaka bwe buli, kasita obeera n'obutuukirivu, emirembe n'essanyu, oyingidde obwakabaka bwa Katonda. Kati wakugambira nti seek first the kingdom of God and righteousness, nti sooka onoonye obwakabaka bwa Katonda, ebirala bijja kugoberera. So nti bw'onoonya obwakabaka bwa Katonda n'olokoka, n'ofuna emirembe mu mutima gwo, n'ofuna essanyu mu mutima gwo, n'ofuna obutuukirivu, kati ate ebirala kyangu nnyo kugoberera. Naye buzibu nti abantu baagala ebintu bisooke bibagoberere balyoke bategeere Katonda. Naye it is a spiritual law that you cannot change. Eryo tteeka terisobola, terigenda kukyuka nkya. Bukyanga liteekebwa terikyukanga. Kubanga era ne mu kusamira, Sitaani tasooka kuwa bugagga. Osooka n'onoonya obwakabaka bwa Sitaani naye n'alyoka akuwa by'oyagala. Naye tekiva kuva eno nti nno ogende gy'asooka akuwe atudde okomewo osamire. Eryo tteeka nti noonya obwakabaka bwa Katonda, ebirala bikugoberere. So kyemba ngamba nti obuzibu omuntu ayagala ebyobugagga byonna byonna byagala bisooke bimugoberere alyoka anoonye Katonda. Kati that is where we fail, that is where we blunder, we mess up olw'okuba nti tusoose kwagala Katonda atukolere tulyoke tumunoonye. Naye we are bypassing a law, a spiritual law. It is a law that is operative in every day of our lives. Nti sooka onoonye obwakabaka bwa Katonda, olwo bye weetaaga bijja kugoberera. So muganda wange ali eyo, okulokoka si kugenda kunoonya bya bugagga. Y'ensonga lwaki abantu bamenyese nnyo emitima, agenda mu kkanisa ng'amanyi leero kiwedde nti kasa nyingire kkanisa kiwedde ngenda kukola ki? Kugaggawala. N'alokwa olunaku olwaleero ne wayitawo ne tuyingira mu gw'omusanvu, ogw'omunaana asubirayo ekyamagero kigwewo bugwi. No, yes, kisobola okugwawo. Ekyo gye kiri nnyo, kisobola okugwawo. Naate bwe kiba tekiguddeewo, it does not mean obulokole tebuliiyo oba tebukola. Nedda. We are in salvation for the wrong reasons. If you define your reasons for being in salvation, if you define them and align them to the will of God and align them to the purposes of God, then salvation will be something very, very, very impactful in your life. Nti omuntu oyingira obulokole n'olokoka, kasita otereeza ebiruubirirwa byo oba by'osuubira mu bulokole n'obitereeza ne bibeera kyekimu n'ebyo ebya Katonda okutulokola. Kubanga Katonda tatulokola tugaggawala, tatulokola tugaggawaza, atulokola tubeere abaana be, tusikire ebyo eby'obwakabaka. Kati okusikira eby'obwakabaka tova buvi eri n'osika. Nedda, osooka kubeera mu bwakabaka, oyingirira ddala mu bwakabaka ebuziba, then n'olyoka osika. Kugamba katugambe nti Ssaabasajja Kabaka agenda kulonda omusika ng'agenda gwe gwatalabanga nako ng'oyingira akuwa ebyobusika. Ekyo tekiriyo. Ekyo tekiriyo. Weetaaga oyingire ddala, obeere ebuziba, ofuuke gwe kennyini, ofuuke obwakabaka bwa Katonda. Yes. Amiina. Ensonga eyo era etutegeeza nti emirembe gino n'essanyu by'oyogeddeko ensi tebigaba. Kubanga Yesu yennyini ayogera n'agamba nti nze mbawa emirembe naye so ng'ensi bw'egaba. Kakati emirembe ensi gy'egaba, omanyi Sitaani taata w'abalimba
ndoza tumuyita najjajja w'abalimba kubanga alimba ennyo owa taata yamuvaamu kati owa taata yamuvaamu yakwalifayinga n'agenda ku bwa jjajja kati sitaani akwata essanyu ery'ensi n'alikuteeka mu maaso amaaso ne gakuvaako n'otalaba essanyu ery'omu bwakabaka bwa Katonda n'olaba lino ery'ensi kwegamba sitaani talina buzibu kuwa bya bugagga osanyukemukka awo akuwa present living ekyo kyeyesaawo kati ate ekirala obuzibu nti ku nsi abantu abaana b'abantu tugenda ne tulowooza nti kugamba essanyu tulina perception endala ey'essanyu perception y'essanyu eri ku nsi nti wenfuna emmotoka gye nvuga nenfuna ennyumba nga sipangisa nenfuna obulamu bwange nga kyenjagala nkyetoosaako awo essanyu liba liwedde mba ndifunye muganda wange eryo siri essanyu bangi ababirina naye nga basula batunula nga tebatunula kubanga bali bize bakola tebatunula kubanga ekiro kyonna kyonna basaba wabula kubanga otulo twabula ku lw'obugagga kwegamba nga price y'obugagga bwe balina price y'essanyu lye balina twetulo lwe twatasobola kwebaka omuwendo gwe yaweerayo omuwendo gwa buteebaka gwa kufiirwako abooluganda be kyokka ng'omuntu yenna alina emirembe alina okufuna obudde n'awummula kasitoba ng'oteeka wansi omutwe omanyi the peace of God and the joy of God is okubanga wakati mu bizibu ebingi eno bikuba ofuna otulo ne weebaka kasita obeera nga ofuna otulo ne weebaka bulungi nnyo nga oli wakati mu bizibu ebikulumbi then that is the peace of God emirembe gya Katonda gikutuusaawo nti eno okubiddwa konteyina bazikutte konteyina zagudde mu mazzi eno bizinesi bagikutte motoka yatomedde ate yagudde neyononoka yonna tekyaliwo byonna nebijja nofuna amawulire ago nosigala nga ng'osobola okwebaka otulo mutukuvu alizuukirira mu kuzuukira okusooka kubanga okufa okwokubiri tekulina buyinza ku bo ako nno atuulira kanootinge esazaako awo agambye alizuukirira mu kuzuukira okusooka kubanga okufa okwokubiri tekulina buyinza ku bo bayibuli wano eyogedde maaso emmotoka yakuziba amaaso gogamaze kasita nina Range Rover oba ninamu ne kavitiiza abavubuka emyaka eyo ng'egyaffe babeeramu n'akamotoka yazimbayo akayumba kale obulamu buno obwa bulijjo nga bumutambulira bulungi kwegamba onalowooza nti kati awo ali mu ssanyu yo eryo lyayita essanyu naye ng'essanyu ettuufu liva mu bulokozi oba mukama waffe Yesu Kristo kati owooluganda kyonna kitugezaako kugamba kiri kimu nti byonna bibadde bikutwalidde obudde bibadde bikutwalidde space mu mutima gwo olowooza ku motoka olowooza ku nju gye wazimba olowooza ku mukyala gwe wawasa nga olaba nti obulamu bwatuuka naye tebunnaba kutuuka kubanga singa omala n'ogendera awo nuva mu bulamu bw'ensi nga tusembeza mukama waffe Yesu Kristo the end results zino ze tugenda okulaba mu kufa okwokubiri era oluganda nsaba onsomereko mu Kubikulwa essula ya 2 olunyiriri olw'omukaaga Kubikulwa 2 oba Revelation chapter 20 verse 26 atugambye nti okubikulirwa Revelations 20 verse 6 nti aweereddwa omukisa era mutukuvu alizuukirira mu kuzuukira okusooka kubanga okufa okwokubiri tekulina buyinza ku bo ako nno atuulira kanootinge esazaako awo agambye alizuukirira mu kuzuukira okusooka kubanga okufa okwokubiri tekulina buyinza ku bo bayibuli wano eyogedde ku kufa okwokubiri okufa okwokubiri kuno
kino kye twayogeddeko nti bw'ogenda nova mu bulamu bw'ensi wano nga bwe tuli ne bakubika nti John banaye yafudde naye John bw'aba afudde nga takkiriza Yesu bayibuli kino kyogerako essaawa zino nti okufa okwokubiri kyokka nga waneegambye nti nno abo balifa nga bakkiriza mukama waffe Yesu okufa okwokubiri tekubalinaako buyinza talina wayigirira mu kufa kwa kubiri ng'alina mukama waffe kubanga olwo bw'abanga yali akyali ku nsi olugendo lwoba oluguudo lwe olumuyingiza eggulu yaleka alukoze ku nsi nti bw'afa afiiridde mu mukama waffe naye agenda kubanga agenda mu bwakabaka bwa Katonda. Okufa okwokubiri ewagenda okubeera egeyeena ewagenda okubeera amagombe ewagenda okufa kwennyini nga kuliyo mu kufa okwokubiri ebyo tebimulinaako buyinza oba tebimulinaako kakwate. Naye mwattu omuntu alina otegeera okufa okwokubiri kyeki si nti ogenda kufa ku nsi ofende mu nsi ey'omwoyo ogende mu geyeena era ofe kakati okufa okwokubiri tekukoma. Okufa okwokubiri buli lunaku ojja kufa buli lunaku buli ssaawa buli ddakiika ng'ofa naye ng'ofa otya omuliro torment nga Yesu bagamba nti everlasting life ne torment naye eri eternal kugamba okufa okwokubiri tekukoma. Omuntu ayinza okulowooza nti nze kambeere mu kwonoona kwange kangende sitaani ampa ebyobugagga kasita wenfa okusooka n'okufa okwokubiri nja kufa era nja kuba nfudde. Ogamba neyeewa peace eri kugamba eri awo naga nti kale nze kanneeyagale nga sinnafa oba ndibeera ntya nga maze okufa ebyo saagala kubimanya naye gano ge mazima kulina okutegeera nti bw'omala n'ofa oluganda kino nkigumiza bw'omala n'ofa nga tokkiriza Yesu ogenda mu kufa okwokubiri. Okufa okwokubiri ye geyeena gye twogerako bulijjo. Ano ne bagamba nti mu geyeena waliyo okulumwa obujiji, mu geyeena waliyo omuliro ogwokya ennyo, mu geyeena waliyo bamalayika abaagwa oba tubayite ba messengers aba sitaani abafumita abantu mu mbuto ababakola ebintu byonna ababatematema ababasalaasala. Kambulire omuntu atuwuliriza abo bamalayika boyogerako nga baali bamesenya ba sitaani they were demons actually kubanga tebakyali bamalayika bwe baasulibwa ku nsi they ceased to have that privilege okubeera aba angels kati bafuuka demons. Demons nti obeere nno ku nsi n'ogenda ewa jjajja otulumunye tumwogere erinnya lye tufulanyiriza tuga oba jjajja mutuula ku ttimpa oba mutuula ku ngo nga be beeyita n'ogenda ewa mutuula ku ngo n'oga mutuula ku ngo waliwo ekintu kijja ekiro ne kiyisikaasika jjajja n'akuwa eddagala nti kozesa kino kwegamba n'okiremesa missoni yaakyo kati laba bw'ofa ngufiiridde mu sitaani n'okisangayo nti buli kisigwala ate ekirala omulokole nga walokoka ate n'ogwa kati gwoba oba mu buzibu bw'amaanyi oba mu buzibu bw'omuliro nakino emizimu wagikutulanga kati ate mulina mugudde mu kifo kyekimu mwesanze nga kwegamba ogusanzeeyo wagukubanga wagwokyanga kati bukulina ate kati giri eyo girinze ogwo omuliro wakagulozaako bulijjo nga giroza mukama banaye. Naye abantu bonna kimanyi nti abafunye omukisa okulaba vidiyo eno bagenda kuweebwa omukisa abadde tanawe kukola omukwano ebigambo bino bw'oba obiwulira bwandibanga bwe budde bw'oba okulokoka kyandibanga ekisa n'owulira n'ogamba naye mu butuufu kino kye boogedde kituufu nina kudda eri Yesu oba nina okusembiza mukama waffe Yesu Kristo. Abantu bangi bagenze naye nga tebagenze na Yesu end results zaabwe wano bayibuli ezoogera ekwita kufa kwa kubiri oba okugenda mu geyeena oba okugenda mu muliro. Oluganda nsaba era ogenda onsomereko mu kubikulirwa yongerako awo ku lunyiriri lw'14 2:14
agambye nti ku Bikkulirwa 2:14 n'okufa n'amagombe ne bisuulibwa n'okufa n'amagombe ne bisuulibwa mu nnyanja ey'omuliro. Kati kansoke nkoma nti n'okufa n'amagombe ne bisuulibwa mu nnyanja ey'omuliro kwegamba ofudde naye era n'okufa nako kusuulirwa mu muliro, okulaga nti kiri eripiiti oba leeka eyo yanaku maziga tekikoma ku kufa kufi n'okufa kwennyini kusuulibwa mu muliro. Kubanga ku nsi ani yandyagaliza omuntu okufa? Okufa nako bwe kuba nga kubi ate nako ne bakusuula naye gye bagenda okukusuula kakiteeberezaamu ekibeereero. Nayongerako n'agamba kuno kwe kufa okwokubiri, kuno kwe kufa okwokubiri. Ne bwe weekomeraawo. Amiina. Tuli mu kuleeta kinyusi eky'ensonga ey'okufa okwokubiri. Abakkiriza Mukama waffe bagenda mu kwesiima, bagenda mu ggulu. Era mu bifo biri Yesu bye yategeka, luli nali wala negamba nti Yesu yategekera atanalokoka kifo kye, n'ategekera alokose ekifo kye, naye obuzibu bwe buva nti obadde ku nsi n'otamukkiriza, ekifo ekyo gye kiri yadde gwe tugenze eyo, naye olw'okuba nti wakisa era wa mazima oba mwesigwa ye yakutegekera ekifo kyo. Kati toleka kifo ekyo kugendera awo kubanga siiti nambayo gyeri, erinnya lyo gyeriri. Omanyi Timoseewo atugamba nti Mukama taluddewo bulwi kuzikiriza nsi. Kugamba wetugamba nti tuli mu nnaku ezisembayo, tuli mu nnaku z'enkomerero, naye nga gw'olina olaba enkomerero teggwa. Omanyi twali nzijukira twali mu 9/9 tuyingira 2:2 nga bagamba leero 2:2 tetumuwona, enkomerero etuuse ne tugiyitako, ne tuyingira 2:12 nga bagamba leero judgment day bannange 2:12 tetumuyitako, ne tumuyitako. Kati oyinza okulowooza nti bino bya bulimba, Katonda alimba bulimbi oba Bayibuli elimba bulimbi. No, Timoseewo atugamba nti si kubanga kwegamba tagayadde kunona bantu b'ensi ezikirire olw'okubanga tasobola oba ki, wabula akyawadde buli omu omukisa amutegeere. Kati wekikonnekitinga nekyotugamba nti Katonda naawe atanalokoka ekifo kye yakitereka, wabula akyataddewo omukisa, akyatuwadde obudde buli omu ategeera amawulire. Manyi Mukama yagamba nti ensi teriggwaawo paka nga ekigambo kye enjiri ng'etambudde amawanga gonna, ng'egunya amawanga gonna. Tayagala dde abantu abamu bagende mu geyeena, judgment day etuuke nga omuntu alina kyekwasa nti bannange nze saawulirirako ddala. Katonda si musiru nti agenda kujja n'abamu nga tebannawulira. Kati ayagala gye akusalire bulungi omusa nga kituufu wawulira nti Yesu gy'ali, wabula wagaana bugaanyi okulokoka. Ate ne obwakabaka bwa Katonda bwo n'olunaku lwe wagaana n'essaawa ze wagaana, gwe kennyini ogenda kuba osobola okuzira. Essaawa ejja kuba ozijjukira, neyakubulira enjiri n'ogaana n'omuvuma ojjukira ogambe kale nalaba ka vidiyo ku peegi ya Ministries Anniversary, ate nga ne peegi neemu ogijjukira, kyekyewuunyisa buli kimu ojja kuba neyayogera nga naye omujjukira, kubanga ensi y'omwoyo yeewuunyisa. Omuntu ono yali ku peegi ya Ministries Anniversary n'ambuulira enjiri kituufu nabiwulira naye nenemu okubiteeka mu nkola. Kati omukwano toleka kiseera ekyo kyakutandika bukennyini kwesalira musango, kubanga oliba otegedde ekituufu nti butuufu nafa sikiriza Yesu naye nawulira, kati nga tokyalina kwewolereza naye ng'ekisigadde kwe kufa okwokubiri, oyingire eyo n'amagombe gye gagenda okubeera n'okufa kwennyini najja kugenda okubeera. Kati lwaki oyingira mu kufa n'amagombe gye biribeera nga tukyasobola okuba nga oyatula n'akamwa n'okkiriza n'omutima gwo nti Yesu yafa n'azuukira noyatula n'akamwa nti omukkiriza. Ekyewuunyisa kwatula bwatuzi na kukkiriza tekirimu kusasula, gamba teri kusaba mbuzi, teri kuleeta nte. Ffe bwe twali tukyali mu ssabo nga tukyasamira, wagendanga wajjajja n'akugamba leeta ssente bagulire olubugo olumyufu, bagulire olubugo lwa bbulaaka, bagule endeku, bagulire enkoko. Kitegeera tegamba nga teri kuleeta nkoko etakulangizza mu maaso. Mukama ozijukiza akantu, waliwo yali story era yamusamize.
omuntu yagenda omusamize namugamba nze jjajja njagala kuba mugagga namugamba yewe oyagala kuba mugagga kati kyogenda okukola njagala ndeetere akawanga k'emmese nga yali ya bbulaaka ng'alimu ekibomboola ekimyufu kimu ate nga akawanga k'emmese eyo yali nkazi kati mu butuufu akawanga gamba n'akawanga osobola okukalaba naye teebereza osobola omanya nti n'emmese yali nzirugavu oba yaliko ebbala emmyufu yali nkazi kati gwe bonolaba akawanga onotegeera kugamba olaba nti ebintu bya sitaate amala nakugamba oba togasobole osobola kunsasula ssente bweziti ngakufunira kati olwokuba tosobola kukola ki wakugamba nti mpa $5,000,000 tojja zikwata ozimuwe ajja kugamba leeta akawanga k'emmese yali nzirugavu nga yali nkazi ayinza n'okuwanga ng'emaze emyaka 3 ng'efudde kati onoomanya nti yafe emyaka 3 emabega kati akuwaga bwakkulizo n'oba nga tokyasobola tosobola genda ginoonya olwo olina okukwata $5,000,000 igwe kennyini weeringire n'oziwaayo kugamba obuyinike ku buyinike naye ekitani tafosinga bantu talina gwafosinga nti kati jangu nsinzi wabula akuteekerawo embeera nakusiba amaaso igwe kennyini neweesibula naye yesu webale kujja eyatutegeeza bino byonna osanga nandibadde ekyali gye nali nkolera ebyo byonna ogenze ku musabo biganye ne gy'oli nayo biganye yabikweka abagezigezi n'abibuulira ate abaana abato abalinga babebi yensonga lwaki kati gwe omulokole osobola okubitegeera ng'ate omuntu omugezi ennyo kakensa tatasobola nga yeyakola ne paasi oba tv nga mu magezi ge gonna agakola paasi ne tv yamanyi ice eyingiza amasanyalaze igwe togimanyi naye ate byomanyi bya bulamu ate okusikula kati ice agenda muwa bulamu naye ebigambo byogera bulamu biramu ate bulamu bwennyini kubanga ebigambo bitwogera ebigambo bino ebya bayibuli ekigambo kya Mukama ye Yesu Kristo yennyini kuba tugamba mu Yokaana emu nti ekigambo 14 nti ekigambo yakola ki ekigambo yafuuka omuntu n'abeera mu ffe ate yafuuka omuntu Katonda yafuuka omuntu n'abeera mu ffe yali Yesu so ekigambo nti yafuuka omuntu n'abeera mu ffe so ate Yesu n'atugamba nti ye bulamu ekitegeeza nti ebigambo bekyalinga naawe bulamu so kati ebigambo bitwogera bulamu naye ate kakense yakola ice ayingira mu tv oba mu paasi oba mu radio kati ate ye tabimanyi wagambira nti yabikweka abagezigezi n'abiwa ate abaana abato kitiibwa kya Mukama glory to God naye Yesu yebali kujja kubanga bwe tuba nga tusobola okwogera ku Yesu ne omuntu nga asigaza option eyiye nagamba nti it is my free will okukkiriza n'obutakkiriza ekirungi kya Katonda takaka ffe tubuulira enjiri bw'okkiriza n'omutima gwo kibeera gy'oli okukkiriza nti kantwale Yesu okwewuma okuziba obulamu bwange oba kibeera gy'oli asitiriwe okugaana naye nga bw'oba ogaanye consequences kufa kwa kubiri bw'oba okkiriza bulamu butaggwaawo oluganda tugende mu maaso tulabe mu emiteeko egy'abantu kugamba abali entitled okubeera mu kufa okwokubiri nabo tubategeere bagenda kubeera batya kuba tuyinza okugamba kufa okwokubiri n'obulamu butaggwaawo naye era tutegeera ani asaanidde okugenda mu kufa okwokubiri ani asaanidde okugenda mu bulamu obutaggwaawo naye ng'ekikulembera byonna omuntu okugenda mu bulamu obutaggwaawo kwe kuba nga yakkiriza Mukama waffe Yesu Kristo era n'atambulira mu butuukirivu nga takola bintu bino bye tugenda okulaba somako mu Kubikulwa Essula ya 21 olunyiriri olw'omunaana 21 olunyiriri olw'omunaana yes Revelation 21 chapter 21 verse 8 agambye nti naye abati n'abatakkiriza n'abagwagwa n'abassi n'abenzi n'abalogo n'abasinza ebifaananyi n'abalimba bonna omugabo gwabwe gulibeera mu nnyanja eyaka
n'omuliro ne salufa okwo kwe kufa okwokubiri. So kakati ekyawandiikibwa kino omanyi Omwoyo Mutukuvu abeerawo ng'akonvictinga. Nze oba gwe tetumanyi ani mwenzi, ani mulimba, ani mussi, ani mugwagwa. Okyetegerera kubanga Omwoyo Mutukuvu ali n'essaawa newowulirira message eno Omwoyo Mutukuvu ali kubanga twamuyise. So nti igwe kennyini omanyi ekigambo kya Mukama kiconvictinga, kirebukinga, nekicorrectinga. It is profitable for doctrine, reproof, correction. Okitegeera? So nti ekigambo kino nga tukyogera, ekyawandiikibwa kino nga tukisoma, weekebere mu mutima gwo. Ngenda kukiddamu, weekebere mu mutima gwo eggwayogerwako oba. So atugambye Revelation 20 verse 8, 21 verse 8. Naye abati n'okutya nno mwattu, abati, even because God did not give us a spirit of fear, teyatuwa mwoyo wa kutya. Naye atugambye nti naye abati n'abatakkiriza, n'abagwagwa, n'abassi, n'abenzi, n'abalogo, n'abasinza ebifaananyi. Kakati okusinza ebifaananyi omuntu ayinza obutakitegeera. Okusinza ebifaananyi si kusinza nti kakati ekino kifaananyi nti n'osinza. Nedda. Okusinza ebifaananyi kintu kigazi. Okimanyi nti n'okwagala ennyo ssente oli mu ttuluba erisinza ebifaananyi. Ekifaananyi si kyekintu ky'oteekaawo osinze. Ekifaananyi kyekyo ekikusingira Katonda. Kubanga ky'osinga okwagala, okyagala okusinga Katonda, oyagala ennyo essente okusinga Katonda. Nga watukana ekyano n'ogamba nti money solves everything. Kati ssente zifuuse ekifaananyi ky'osinza. Oba ekintu ky'osinga okukkiririzamu. Nti wembone kino obulamu obwange buba buwedde, mba sirina kye neetaaga. Ekintu ekyo ziyinza okuba ssente, eyinza okuba emmotoka. Togenda kikwata nti ogenza ogisinze, naye oba ogisinzizza, kubanga mu bulamu bwaffe tulina kugulumiza Katonda yekka. N'ekintu ekira abantu kye balina otegeera, okusinza ebifaananyi mu perspective endala kwe kukwatira ddala like ekintu nga oba ekibumbe omuntu n'akiteeka somewhere ng'abantu enzikiriza ezimu sigenda kuboogerako ne mubamanyi. Basinza enjovu, basinza ente, basinza ebisolo eby'enjawulo, naye nga babiteeka mu foomu ya bifaananyi oba ebibumbe, ne babiteeka somewhere nga yo oli amanyi nti ekibumbe ky'ente eno oba omwoyo ogw'ente bwe gumpa ssente. Omanyi bwe tugamba nti weyali ayogera kusinza Katonda, era tetusinza kintu kyonna ekyefaananyiza ekyo eby'omu ggulu oba eby'oku nsi, ebyo eby'omu nnyanja. Nti newokwata ekifaananyi nti okuta ekifaananyi kya Yesu okitadde awo, gw'olowooza osinza Yesu. Nedda, osinza kibumbe, because Yesu is not ekibumbe. Osinza kugamba Yesu oba omunafuyiza n'omuzza mu kibumbe. Ekibumbe tekitambula, kibeera station bwe kiti. Tekiraba na kulaba. Kati nsaba nze kibumbe, nsaba oba yagala okunkwata mu ngalo tawo banakwatamu. Kati onakireeta tekiwulira nakuwulira, n'okireetera ebizibu okibuulira ebizibu. Yesu abalala kugamba n'oteekawo omusaalaba nti okusinza omusaalaba. Yesu yava ku musaalaba, Yesu takyali ku musaalaba, yavaayo. So oli mu ttuluba erisinza ebibumbe, Yesu tali ku musaalaba. Kati omusaalaba gw'osinza kiki? So agambye nti n'abasinza ebifaananyi. So okusinza ebifaananyi tulina okukola ki? Okukitegeera, si kuteeka buteekisaawo kibumbe okisinze, wabula kigazi nnyo. Agambye n'abasinza ebifaananyi, n'abalimba bonna, omugabo gwabwe gulibeera mu nnyanja eyaka omuliro ne salufa. Okwo kwe kufa okwokubiri. Okufa okwokubiri tukulaba enfunda ez'enjawulo
mu byawandiikibwa ebyenjawulo nakyo kigenda okubeerayo. Okufa okwokubiri bagenda kubeerayo amagumbe baligasuula eyo, bagenda kubaayo okufa kwennyini death naye eribeera eyo, wagenda kubaayo kuluma obujiji kugamba ng'omubiri gukuuca n'owulira nga kiri kisukkiridde ate nga kigenda kubeerawo obulamu bwonna oba okufa kwonna kuliba osigazza mu muliro eternity nga tekiggwaawo. Okuyiganyizibwa kugenda kuba etano, obulumi bugenda kuba etano. Kwegamba leero twagala okuleetera amazima otegeere okufa okwokubiri, otegeere obulamu obutaggwa bwe Mukama waffe Yesu Kristo, otegeere abagenda mu muliro be baliwa. Jjako kiriira okuba nti tolokose naye n'ebikolwa byennyini bibadde okola nga tolokose bikutwala mu ki mu geyeena. Naye osalawo ne weetereeza leero kubanga ku lunaku lw'enkomerero buli records zonna obulamu engeri gye bwadde bujja butambulamu records mu ggulu gye ziri. Eyayenda n'essaawa ze wayenderako n'ekifo mwe wali ne bye wakola byonna records gye ziri mu ggulu. Tugenda kulaba ebitabo nga bibikkulwa. Bayibuli ekyogerako wano eno ebitabo bigenda kubikkulwa. Abafu abakulu n'abato baveeyo. Nze nali manyi nti abato tebagenda mu geyeena. Wattu bagenderayo ddala abantu kibanyonyole bakitegeera nga muto nga azaaliddwa leero n'agendayo naye nga kyekimututteyo. Bayibuli tugamba nti ebya maama eby'omwana biribalibwa ku maama we. Kati nti gwe maama oba taata nga tokkiriza Yesu, otaddewo omusingi ogutali gwa Yesu, gwa nsi, sitaani n'ebisigadde. Ogwo omusingi ne bw'olizaala omwana n'afa essaawa gy'omuzaaliddeko kasita akonna ku nsi bwe papa n'afa, agenze mu geyeena kubanga ebibye bibalibwa ku ggwe. So n'abaana bato bagendera ddala bagenda mugenda. Nze nali manyi nti abaana okutandika ddala kubaweera bakazaalibwa n'abatuuse mu myaka kale kugamba omwana omuto tumalira paka myaka nga 8 kugamba tategeera ndabe nga ali innocent nnyo tayawula nnyo kituufu na kibi. Naye waliwo omusajja yayogera n'agamba nti no abaana bato bagendera ddala mu geyeena. Bagendayo kubanga omwana baba atuse mu 8 years maama oba taata mulina okulaba nti mutwala obuvunaanyizibwa bwe mubanga mwalokoka otandika otegeeza omwana ono amazima, mumunyumiza ku Yesu, mumuwa Bible stories ez'abaana ze basoma ku Jesus, basoma ku Musa, basoma ku stories ezo ziri mu Bible. Kugamba obwongo bwabwe nga bakyali bato bubeere imparted ne knowledge ya Katonda. Babeere nga batandika okutegeera Katonda ng'okuva mu buto bwabwe. Kati ne bwagendera awo ng'obadde omusinidde omusingi omutuufu ogw'obwa Katonda ajja kugenda mu ggulu. Kubanga ono omuto ejja emyaka aba tasobola kumanya nti kati nsobola osalawo okulokoka. Naye omuzadde entambuza gy'omutambuzaamu ye matalinga oba yetuwa wajja n'agenda nga obulamu bwe buweddewo oba kigwe watufu wanaakola ki wanaabeera. Yes, kubanga omwana wamujja musawo wagenda wajjajja bakwata eddagala walinywa simanyi ofuna oluzaalo kati teteeberezaamu kugamba wasimba omusingi waledde omwana wamuwadda waali mwatu ekyewuunyisa abaana bano abato teri abayigiriza kino kibi kino kirungi naye genda okulaba kapota sikaali nekakombako nekakutunulira okalaba nekakola bwekati ani abitayigiriza ebyo kugamba omusingi guba eri gwe maama oba taata. Omwana agenda okuzaala teri ayigiriza mwana kibi ekibi kubanga omwana akomba sukaali n'alaba nti olaba n'addayo mangu engalo ekyani yakimi gwe maama totulangako n'omugamba nti oba kulaba ng'olina kyokola nga weekweka. So nti abaana bano bagenda ku lw'emisingi egy'abazadde. Omuzadde oba n'omusingi gwe bazimba nga guli ku Yesu. Amazima omwana ne waafa ku myaka gye 35 sigambye nti agenda kufa naye bw'aba afudde olw'omusingi foundation eri mu ggwe kuba Yesu gwe musingi gwaffe. Omusingi gwe guba ku Yesu. Omwana ebyo bikubalibwako nga gwe omuzadde. Ne waba nga yabba sukaali asobola kubanga mu buto obwo yabba sukaali naye olw'okuba omusingi ogwo eby'abaana Bayibuli ekirambulula kugamba abaana ebwabwe bibalibwa ku bazadde baabwe. Kati maama w'omwana oyo oba taata w'omwana oyo gwe bw'olokoka leero
omwana omuwadde omusingi omutuufu kubanga ateeberezaamu bw'obanga oli kyali musamize ogenda mu ssabo naye jjajja akutuma abaana ogende nabo kubanga eri ensibuko oba guli gwe musingi gwe wabasimira amanya n'ogawaayo ne babeerayo eri mu bitabo bya Senkulumandwa okitegeera naye olwaleero omuzadde n'afa omwana n'asigala ng'abonaabona tamanyi endagaano taata ze yakola tamanyi buwonge ki bwe yayingiramu abazadde mugenda ne mugamba mugenda mu bammandwa ne mugamba abaana bange n'abazzukulu banamba waddeyo bajjajja abakuume n'obugagga bwabwe abaana tebaliyo tebabimanyi naye ne bisigala nga bibalondola kubanga bibakira eyiminga kubanga taata yateekawo ekintu ekyo ate n'atasobola kukivaamu kufuna bulokozi olwaleero nga bwe tukimugamba asobole okukolera oba atereereza abaana omusingi ogw'obwakabaka bwa Katonda naye owooluganda nsaba tulabeko ku bitabo kubanga twogera ekitabo ebitabo bigenda okubikkula omuntu ayinza okwebuuza biriba bitya waliyo ekitabo eky'obulamu mwe mugenda okuwandiikibwa abantu abalifuna obulamu obutaggwaawo naye abo balirabika nga tebali mu kitabo kya bulamu automatic case kubanga bwe basoma register nga tebasasula ku ssomero bajja gamba Israel mu register tetukulaba naye wakolete fees naye bakusaba mu clearance register nga mwoli ng'oyingira ng'okola ebibuuzo era ku kyensi kwe tulabira kwe tuyinza olabira example enyangu ne muggulu ebigenda okuba ebyensi bituyigiriza eby'omuggulu thank you very much nti muggulu balisanga ennyanga teri mu register eya book of life ebibyo okufa kwakubiri awo tewali bakisa tewali bakisa ate nekisa tewali bakisa mwali tujjako maa tukulage ekisa twogere ku kisa twetaaga tujje tulambulule ekisa kubanga waliwo ekiseera kijja tuuka ekisa nga tekikyaliwo nga tukyasobola kugenda mu maaso ga Mukama okugamba nti Mukama mpa ekisa nga tekiriiwo kubanga ekisa akyatuwadde paka leero essaawa tukyalina ekisa gwawulira osobola okwetereeza wekuba omutima ogambe naye bye mbadde nkola mbadde nfuwa emmindi mbadde nvuma abantu ku mizigo gy'ensula mbadde nkuba obwana bwa neighbour nga tebulina kye bukoze kugamba weetereeze ebintu bye tutwala so lightly mu maaso ga Katonda bye bikanga binene kubanga bw'okola ekintu ogamba sha ogwo naakukuvumako obuvumi kwe nagambye nti olinga kino nakuvuma ennyo ate nno waliwo okuvuma ennyo oba okuvuma ga Katonda naye singa onkuba oluyi oyonoonye soonoonye onkubye oluyi naye ate singa nkuddiza oba nenkuvuma kati ate nange nyonoonye nange omusango gumbalibwako olina omusango nina omusango Katonda tabeeraawo n'agamba nti yamukubye oluyi kubanga oli yeyasoose oba yamuvumye kubanga oli yeyasoose omukuba nti Katonda gwe tegukusinga eyo biri wano ku nsi ago mateeka ga wano ku nsi tegukusinga naye muggulu oba oyonoonye mu maaso ga Mukama kakati nga tunatera okuwombawomba saba nsomereko mu kubikkulirwa 2:12 kubikkulirwa 2:12 tulabe ddala mu butuufu ebitabo bibikkulwa bitya stage ki ebitabo okubikkulwa kubikkulirwa 2:12 agamba nti nendaba abafu ab'ekitiibwa n'abataali ba kitiibwa nga bayimiridde mu maaso g'entebe ebitabo ne bibikkulwa n'ekitabo ekirala ne kibikkulwa kyekyobulamu kaakati nno owulira okumanya ekkuba erigenda mu ggulu lifonda ebitabo biri bikkulwa abiise ebitabo ekitegeeza bijja kuba bingi wabula n'ekitabo nekibikkulwa ekyobulamu ayogedde ku kitabo kimu kati ebitabo biri ebitali byabalamu ekitegeeza bajja kuba bangi nnyo kaakati yessaawa bwatuwulira ebigambo bye omuntu ategeere kati osalewo oli mu bitabo oba oli mu kitabo ate ekitabo ekyobulamu kati gendako mu Lwe15 lunyiri Lwe15 awo wenyini 2:15 mu kitabo ekyobulamu n'asuulibwa mu nnyanja ey'omuliro kankiddemu era omuntu yenna eyasangibwa ng'erinnya lye teriwandiikiddwa mu kitabo
ekyobulamu n'asuulibwa mu nnyanja ey'omuliro. Mukama mulungi. Amiina. Kale bino byonna twandibitegedde tutya singa tetwajja eri Yesu. Naye Bayibuli eyogedde bulungi. Amannya agaba aganaawandikibwa mu kitabo eky'obulamu bakuwandiikayo kyali ku nsi, tebakuwandiikayo ng'ofudde, kubanga wano Bayibuli egambye nti abafu, abakulu n'abato okitegeera ne bateekebwa mu maaso g'entebe. Mu maaso g'entebe waliba abaami agenda okusala omusango okitegeera, yali batuddewo agambe yanzikiriza n'atanzikiriza be baliwa. Mu kitabo kino basoma amannya bwe yalabika nga yawandikibwa mu kitabo eky'obulamu, obulamu mu kitabo eky'obulamu nga yakkiriza agawa obulamu. Book of Life. Yesu ye bulamu. Ekitegeeza ekitabo kye kyokka mwe bawandiika abantu abagenda mu ggulu, era nakyo it is the book of life. Nti singa bw'oba wakkiriza Yesu ng'okyali mulamu n'akuwa obulamu obwo twayogeddeko obw'okuzaalibwa omulundi ogwokubiri, gwe erinnya lyo nga linootingibwa mu kitabo eky'obulamu, naye olunaku olwo luli lutuuka olw'okubikkula ebitabo ne babikula n'ekitabo kiri ekiri meeja nga erinnya lyo teririimu. Owooluganda ebibyo biribeera bisobye, naye olwali osobola okubitereeza obudde nga tebunnagenda. Tokyalinawo akadde ati nekini si kangi nnyo. Omanyi kyawandikibwa. Wetunuulira Yesu bwe yajja yatuukira mu Isirayiri. Okitegeera? Kati Abaisirayiri kugamba in Israel tebamuresiivinga, tebamwaniriza. Okitegeera? Yabeerayo ne batuuka n'omukomerera nga tebamwaniriza, wabula ekisa gye kyasookera y'ensonga lwaki Isirayiri mubereberye wa Katonda, ye mwana omubereberye. Okitegeera? Wabula tebaamukola ki? Tebamwaniriza. Era Yokaana 1:14-15 around there nti agamba nti the world received him not. Tebamwaniriza. Baasubira omuntu agenda okujjanga kabaka nejje nga yambadde ebitiibwa. Okimanyi nti essaawa eno bakyamulinda, bo bakyalinda kabaka oli ow'ebitiibwa. Ono Yesu yadde tebamutegeera. Kyokka ate nga Yesu bamuzaalira mu kiraalo, tebalaba bamuzaalidde mu kiraalo agagwe tosaba kabaka gwe. Ate kati osanga wali Museveni ku kagaali n'ogamba ye pulezidenti. Nedda. Kakati oluggi olwaggulirawo kwegamba okujeema kwa Isirayiri kwe kwaggulawo oluggi olw'amawanga amalala okufuna obulokozi. Nti kati essaawa eno ekisa kikyali ku ffe kubanga Isirayiri yajeema. Kwegamba mu kujeema ate ffe mwe twafunze omukisa. Kati gwe weewuunye olaba Katonda atwewadde nnyo nga kivudde mu bujeemu bwa Isirayiri. Kati watyanga Isirayiri teyajeema, kati ate kyandibadde kisufu. Naye nti Isirayiri bwe yajeema, ekkubo omulyango ogw'obulokozi ekisa kyaggulirwawo ewaffe. So ekiseera kijja kutuuka, ekisa ekyo oluggi luggalwewo ate ludde mu Baisirayiri nabo bafune ku kiseera tekirokoka. Okitegeera? Kubanga essaawa eno Yesu yali Isirayiri. Singa ddala baamukkiriza n'essaano nga baamukkiriza, abasumba ab'amaanyi, abasajja ab'amaanyi bandibadde basinga ku Baisirayiri. Nga tetulina gwe tuwulira mu Afirika. Naye nga bwe bagambye nti omukisa gwa Katonda tegubeerako buyinike, olw'okuba yabawa ate omukisa. Oba baajeema oba tebaajeema, Mukama yabawa omukisa. Y'ensonga lwaki ate badominatinga nnyo mu kaseera kano newankubadde nga tebakkiriza Yesu. Nate badominatinga nnyo olw'omukisa Katonda gwe yabawa okutaaliko obuyinike, tegwaliko condition. Katonda omukisa gwagaba. So ekisa kijja kutuuka ekiseera kituveeko nga tekukyasobola kulokoka, ng'alokosa asigadde mulokole, omwonoonyi n'asigala nga mwonoonyi, nga tewakyali kusala ddiiro. Omusajja wa Mukama olina ekintu awo kyoyogeddeko. Ekisa ekyo bwe kinaaba nga kiweddewo, nsaba onsomereko mu Kubikkulwa 2:14. Okay, glory to God.
agamba kyekino kyemadinyigerako leka ayonoona abeere nga akyayonoona era omugwagwa abeere nga akyali mugwagwa era n'omutuukirivu abeere nga akyakola obutuukirivu era n'omutukuvu abeere nga akyali mutukuvu. Kyekyo kyennyini omutukuvu ajasigala nga mutukuvu, omwenzi ajasigala nga mwenzi. Ekisanga tekiriiwo kikyaliwo naye kati akaseera kano akatono akaliwo tolinda leero bw'oba olabye bino omukisa gukukutte bigambo bya bwakabaka. Kkiriza Yesu olwaleero omutwale ng'omulokozi w'obulamu bwo, okkirize mu mutima gwo nti yafa n'azuukira, ekyo kimala. Omwatu ogambe nti Yesu okuva n'olwaleero ye mukama w'obulamu bwange era mukkiriza. Yenna ali eyo ng'osobola sharinga message eno bambi giweereza. Waliwo abantu abatafuna mukisa bange. Abaana bangi abali mu UAE tebasobola ku accessinga njiri oba oliawo abamu, naye nga bw'oba ofunye omukisa gwe naye gw'omanyi sharinga obasindikireko basobole okufuna omukisa guno ogw'okulaba nti bafuna obulokozi bwa Mukama waffe Yesu Kristo. Tewali mazima malala okuggyako gano ge tukugamba nti Yesu yali tuyingiza eggulu. Byonna babyogedde, ensi getegeera n'amadiini bye gategeera ne bye bakkiririzaamu. Naye fayino eri nti Yesu bw'omukkiriza yekka agaba obulamu obutaggwaawo. Kakati nno ate okubeera mu bwakabaka bwa Katonda mukkiriza Yesu obeera ofuuse nakabona era bwe babuweereza nti n'okusharinga message eno ne munno oba okola buweereza. Obuweereza si ffe ffekka abali wano ababuulira enjiri nti ffe baweereza. Ali ku kamera muweereza, atukwata muweereza. Buli kyokola kyonna kyonna nakizimba bwakabaka oba mu buweereza. Yensonga lwaki nti nawe asharinga vidiyo eno, asharinga message eno, oba ozimba ku bwakabaka bwa Katonda, oba otadde ettofaali ku bwakabaka, era ekyo kiri kuweebwa omukisa era olisasulwa ku ekyo. So tugamba nti mukwano gwange alaba message eno tokotogera munno. Osobola okubaako ne gwoweereza eyeetaaga okuwulira ebigambo bino, Mukama ajja kuweera ddala omukisa. Mpozi naawe munnanga ali eyo nga embeera ekusobedde, osobeddwa, buli kimu okigezezaako kigambe. Solution si kwetta, solution sigenda mu ssabo. Solution kukkiriza mu Katonda, kubanga Katonda y'ayinza byonna. Osobola tukubirako, oyinza okuba mutima gwamenyekamenyeka. Omanyi Bayibuli tugamba nti emitima girwadde endwadde zitawonyezeka, nga teri muntu agenda kujja, tolina ddwaliro lyogenda agenda muwonyezebwe. Omuntu amenyese omutima nti girlfriend we yamukyayi n'amenyeka omutima, olwo obulwadde tebabujjanjabira mu ddwaliro. Terina mpeke ewonya stress. Ekyo tekiriiwo. Omuntu afiiriddwa konteyina ye ebaddemu obukadde n'obukadde bw'ensimbi, stress gy'afuna teri ddwaliro ligijjanjaba. So oyinza okuba nga omenyesa omutima oba ki. Solution si kugenda mu ssabo. Solution si kukaaba maziga. Solution Katonda. Osobola tukubirako ku ssimu ne tusharinga. Osobola tukubirako essimu ne tubaako n'engeri gye twezimbamu ne tusaba. Tusobola okusaba Katonda n'ajjawo embeera. So tugamba nti tobeere eyo omutima ne gukumenyekako, kuba we gumenyeka ennyo ate Sitaani akolera nnyo mu mutima ogumenyese, akolera nnyo mu kwemulugunya, mu kweraliikirira, mu kutya, aleeta endowooza ez'enjawulo. Agambe kati essabo ly'eddungi gy'oba olaga engeri bwezi. So nga tonabaako nakyokola na decision yonna gy'okola mu mbeera bwetyo, tukubireko essimu tuwayeeko, oba asanga omusumba yenna muwayeeko. Katonda ajja kubanga asobola okuyingira mu bulamu bwo nabanga akyosa embeera. So tukwebaza nnyo ku lw'okubeera naffe mu kaseera kano. Weebale nnyo, weebale ddala gwasharinga ka vidiyo kano, nawe tukwebaza okoze kyamaanyi nnyo era Mukama akikuweera omukisa. Kansabe muganda wange abeeko n'ebigambo byatugamba ebiwumbawumba sobola okuba nga tubawa. Katonda tukwebaza kubanga otusobozesezza okutuuka ku nkomekerero y'ekigambo ky'olwaleero, naye nga si yenkomekerero ddala nti tetugenda kuddamu kubuulira nedda, naye nga abantu bonna
nkimanyi nti waliwo abadde balaba baweereddwa omukisa era abakwatiddwa nga yagamba nti nze kempulidde ebigambo bino olwaleero nsazeewo omutima gwange kanguwe Yesu. Naye naguwa omusajja n'agumenya, naye naguwa eri masitaani gaalemwa, naye nakugezaako buli kimu kyali kyagaana. Naye kempulidde Katonda oyo atalemwa kyonna, talina kimulema, kamwewo olwaleero okoze okusalawo okutuufu, kubanga ennaku n'ebizibu n'amaziga gobadde okaaba, omwenge gwobadde onywa ng'omanyi nti gugenda kujjako stress, bw'otamira mu kiseera n'okomawo mu senseezizo era ebirowoozo biri ne bikomawo, stress n'ekomawo nepayiringa, stress ku stress, abantu nekibaleetera oluusi okubivaamu ng'ayagala kwetta akimaliraawo, naye okwetta tekukola. Era bw'onetta nga tukkiriza Mukama waffe Yesu Kristo egere naye ekulinze, kugamba obeere mu nsi ng'ebizibu bingi ate n'eggulu likusube, naye ebizibu bibaddewo kkiriza leero Yesu abijjewo omuwa omutima gwo ate ofune obulamu obulungi n'obulamu butaggwaawo. Kale gwakkiriza okulokoka olunaku olwaleero, nsabaddemu ebigambo bino okute mu kifuba kyo obyogere n'omutima oguboneredde, kugamba ng'okkiririza ddala nti okusinza ku byowulidde olwaleero owaddeyo obulamu atali kukakibwa muntu yenna mu linnya Yesu. Kale ddamu ebigambo bino, gamba nti ayi Yesu olwaleero newaddeyo nze n'omutima gwange, ndeesa obulamu bwange mu maaso, nsaba onsaasire era onaaze n'omusaayi, gyawo obutali butuukirivu bwange na buli kimu kye nakola, onsaasire n'ekisa kyo kyonna, era olwaleero nkwetwalira nga nkukkiriza okubeera omulokozi w'obulamu bwange emirembe n'emirembe. Amiina. Mubuuze Masale ow'Oluganda olokose, naye okulokoka tekikomaawo, ate otandika okukuŋŋaanako, ogenda kubanga okuŋŋaanira ku televisioni ez'enjawulo ez'abasumba abali ku musingi ogw'ekigambo kya Katonda, obeere ng'owuliriza okuva gye bali, oyongere okulaba channel eno, oyongere okuweebwa omukisa okukula mu bintu bya Katonda n'okulaba nti ogenda mu maaso ng'olina guidance eya Katonda osobole okwekumira mu bulokozi buno bw'ofunye era tobujaajamya. Mukama akumpeera omukisa. Mpozi osobola tujoininga buli Sunday oba any other time nga bwe tulina communicatinga okubanga twongera okusharinga n'okuzimbibwa mu mwoyo. Mpozi amakanisa ne wegaba gaguddewo, osobola okuyitako emutundu Christian Fellowship, ojja kuzimbibwa bulungi nnyo, ojja kuba ozimbibwa mu mwoyo gwo, oyongere okwongera okutegeera. Mpozi era osobola kwongera kubanga tukwatagana, osobola tukwirako akasimu ne twongera okusharinga ebisingawo okubanga ffena tuzimbibwa mu myoyo gyaffe. So nkwebaza nnyo, weebale kuba omulabi omulungi, weebale kubeerako naffe era nga Mukama akubeere ddala omukisa. Mpozi okujjako nga waliwo ekirala ky'oyogera, katusibule abantu mubeere bulungi, Mukama baweere ddala omukisa, Mukama bakulembere mu byonna bye mukola, Mukama nnangirira kubanga kyawandiikibwa nti kye tunayogera kitukolebwa nga Kitaffe ali mu ggulu. Buli kye tunayogera nga tukkiriza, ate ababiri oba basatu balikkirizaganyanga, kye balikkiriza kirikolebwa mu ggulu. So olwaleero tukkirizaganya naawe nti Mukama akutereereza embeera, kyonna kyonna ekibadde kikusibye, kyonna kyonna ekibadde kikutte mu mbeera yonna nga kireese embeera yonna, eno embeera y'okubiri togitya muganda wange, tugamba nti weesige Mukama ajja kubanga akulwanira essaawa yonna, akumanyi era yategedde nti oliwulira ebigambo bino. So Mukama akuweere ddala omukisa, abeere wamu naawe. Amen.